Okay, mwebali nyo, mwebali ndalo kubanga mugo belira, oliku Ugandan lifestyle, ze salinasif. Mwasuze mutia, mje walikoje mtu usa kengalo, kaka sanga mulibulunji nyo, nyo, nyini dara. Kakati, Bebe Cool, akawangamudde, iliaba wagizibe kwa sana wago belira, intalo zene bobo ni walazenti banuwa mkwano mfamfe, era omu waligwa omulala waligwa era lazenti tayagala kantuna kamuka gwe ku Bobi wine wadenti singa bagudde mbuzibu abasolo kubanga amuyamba songa te Crystal Panda alabikanga wa kusikira MC Cuts alabikanga yandi yabulira NBS sawa yonna songa te Evelyn Anite minister Said Zeri Arua baba achekoze bwayanjudde hoteli bwaguga Foster Nono, ngabajita deo kubanga batu mbulebio bula mzi yene ba, sosi ya government, kabombo mizo kubanga mchituwala. Kakati, chitu tebanga dene, ilia nemi yake juwe ila, nga Bebe Cool ne Bobi wine, kawana ngo, ngomu wa isomu la taita u, ilange mirundi jibasi sinka njimaso kumaso jibali la kungaro, ndoze misere visinga Bebe Cool, abada tenanyo kusinka na nilioze kamilion, kunsongeze nja ulo banolusi ne kubathide mamanyo kwecha alirako na ye ye ne Bobi wine nga banomuna angichia ikanga kabwana angodala ilanga tibagala uliomase mbelele mune na ye eche unyisa Bebe Cool yavuddeyo mu statement jiyako zenga tatamide taina guyebu ziza kunga ategera mungi ya gambia nti sini na chibiche nja gali za Bobi wine monsimono ilani wabai nobu zibu walimu nga mbutufu netaga obanga yetaga obuyambi bwange nsobola bulungi nnyo okumumuwa era bigambo binagamba nti sagala lutalo lwonna oba mwagizi wange oba muntu yenna lukola ku familia ya Bobi wine nti ogezeza ko kuba nti olw'okuba yaganya Bebe Cool olumbe babi Kyagulanyi agambye awo nedda tetujja kukwatagana nti wagala nnyo Bebe Cool ogenda olumbe mutabani wa Kyagulanyi anagamba awo la tetujja kubanga tukolagana era n'agamba nti olutalo lwe ne Bobi wine luli professional not personal ebintu bino byawukana okubeera professional nga tekiri personal seza nti entalo zaabwe kwa gamba za byamirimu za byanfuna tebiriimu kuba nti muntu ku muntu era gamba nti bano bantu era bantu abamanyiganye era bantu abaludde nga bakolagana abatasobola kuwukana naye waliwo bawukanya endowooza n'entegeera nebigendererwa kakati zeze etalo zimulaba oba mwechemu ito okubanti bano bewalana era abantu abasinga ojja kwesanga wagira Bobi wine tawagira Bebe Cool eranga nabo bagendera kukyabali kibala abantu bano bali kati bakwatagana era abamu bakola n'entalo naye nga ate bongo abantu n'abantu tasobola kubanga bakola olutalo nga bamwe bakirowooza era ebiseera ebisinga tujja tubagamba wano nti abantu bano yaddenga mubalaba nti oluusi basikanga n'ebitogi onayogera kino oli naddamu kiri onayogera kino onayogera kiri nti bana abantu bava ddanga bali wamu kyakubiri bana abantu balina ye batuula ne bateeseza abaana boono nabayita batabani be nabawalabe noono batabani boona bayita bawalabe na batabani be era bano families bakwatagana newakuwadde oluusi temusobola kubalaba nga basisinkaganye oba nga bali wano wano oba face to face naye ng'ebiseera ebisinga bano babeera bakwatagana kiringa ne bannabyabufuzi nti nabyo mbalaba nti Dr. Besigye ne President Museveni kabwana ngo ono kyayogera ono akimunyunguzaamu era ono kyayogera position ba NRM no position nti baba kabwana ngo niye kyamazima ojja basanga nga singa bera parliament ng'etudde ojja kusanga opposition nga atudde ne NRM obanga oluusi banyumyamu oba oluusi mu lukuubo oluusi nga tembalaba mabega wa kamera nga banyumiza ddala ba mukwano newe kituuka ku ideas oba ideology nga bawukanira ddala kakati nabana abakulu bwe kiti bwe kiri era omu oyinza okwesanga nga tebakwatagana ideologies ono wa people power oba wa NUP oli wa NRM naye nga abantu ng'abantu bakolagana era Bebe Cool agantize newe kibanga Bobi wine ne wasiri tusinga aserede mutufu yetaga buyambi bwange hansolo muyamba bino byaffe biri professional si personal nga bambwe mukitwala kale nno bwatyo bwagenze maso n'okubanga ati saba wagizi babamu kubanga bamba bate bakisubira naye ngaffe okakasiza ddala nti nze kino mba nkisuubira era ebiseera ebisinga kyovalaba nze siba nfanfe wa muntu olw'okuba nti oli tamuliko oba oli amuliko omuntu mwagalanga bwali era simulwanirako lutalo ekituuka mu byantalo naki luba lulwe wabula nze tusigalanga tukolagana ng'abantu kale bwati Bebe Cool bwagenze maaso n'okubanga
ayogera ku munne Bobi Wine webanga munnange bemuludde nga mulabanga kawanango eyo nvuddeyo waliwo engambo ezigenda maaso n'okubanga ziraga nti MC Cuts yandibanga essaawa yonna ayinza okwabulira TV ya NBS n'abanga agenda ku mirimu gye egy'enjawulo waliwo era agalaga nti ono yandibanga yakoze deal n'ekitongole ekigezaako okubanga tempozisirwa nzisobolwandibwa mu Kenya wano mu Uganda era nga yandibanga emirimu egyo gyagenda okubanga asinga okubanga abeerako banga yeemalirako n'okwasaganya olwono ayabulira emirimu gino egya NBS era no deal ye ebamu n'enkwatagana ne gavumenti era abagudde mbintu asinga aba bwatyo abanga kyekituufu ddala kyagenda okubanga akola naye okuvanyuma lwago okufuluma ate nobawo n'agafuluma amalala galaga nti omuvubuka ono Crystal Panda ajukira nti ono muvubuka ali ku NTV akola programs ez'enjawulo omuli Teen Nation The Vibe NTV Dance Party ku certain emposi n'okubanga akwasaganya ebirala bwati agenda maaso n'okubanga yandibate naye yandiolekera okubanga yegatta ku NBS olwonadde mu kifo kya MC Cuts jukira MC Cuts abadde akola program eya After 5 jakola ni Douglas Wanga ku certain emposi ne ba DJs ab'enjawulo so kale ebyo biri awo bichali bya ngambo naye in case of anything tujja kuba tempest kwa updatinga kubichi ebinasolo kubanga bituukibwako omukulu si papa Charles bwatyo ye amusanyufu bya nsuso oluvanyuma kubanga tempest muchala we Sasha Shamira bwatyo yamusulide u baby girl era kakati alindiridde oba munnange yafunye kasukali manyo mwana omuwala ebiseera ebisinga abantu abeyo bamuyita kasukaali kakati nomuna yakafunye era bwati omuwala ono essaawa yonna Elma bwati agenda kubanga ayanjulwa kuba kwanjulwa kwalulwa naye ndoza omunaye bamwanjula oba bamwalula simanyi kwebyo naye nga bwati yamaze dde okubanga atuuka ku nsi era yamaze dde okubanga ayanjulwa ensi olwo nno tujja kuba tukuba ebisingawo naye nga sipapo ono jukira nti abaddeko n'abakyala ab'enjawulo nakubadde Sena Batakosa Brown Sugar n'abalala bwoyinza okubanga tempozi omenya naye wakiri kakati ono gwali n'essaawa yono Sasha Shamira bwati amusuliddewo Baby Girl kakati yangenda okubanga ate ensembayo nago mu kaseera kano ng'egw'omukyala Evelyn Anite minister omubeezi owa privatization and investment bwatyo ngali wamu n'omwami we Alan Kajik bwatyo bayanjudde hotel gali kwoleka oba kwokomya amaaso enonno nga yatumiddwa hotel la confidential kakati wamu mu Faransa mwabamanyi munansangayo ne wakiri nji bagambye hotel la confidential hotel yayanjuddwa enonno nga 4-star ojogera ku 4-star ejukira nti zino hotel zibamu emitendera kuvira dira ku star esoka oba star 1 oba 1 star 2 star 3 star kakati eno 4 star ndoza basinga musinga kuulira nnyo 5 star hotel zimusinga kuulira nene 7 star je ziri nendala paka ku stage zisembayo obungi naye wakiri bano basodo kubanga tempos zi balaga 4 star jibagenze maso nokubanga tempos zibanjula enonno eri Arua oba Arua City jukira nti Arua kati yafuka city eri mu Arua City eranga bwetyo bagenda kubanga tempozi bachaliza mu abalambuzi kosano kwera mu emirimu emirala egy'enjawulo naye nga gyekuusa nnyo ku by'obulambuzi n'okutumbula ebyenfuna wano mu ggwanga Uganda ne mu kibuga ekyo ekya Arua oba Arua City bawe nono Alan akola mu kitongole ky'amasannyalazi ekya eranga akolayo nga administrator general echa Uganda Electricity Generation Company Limited. Bwatu jagenda maso n'okubanga akakalabiza ejije. Kale, tubagaliza buwanguzi mu nteekateeka eyo, minister ku certain mpozi n'omukulu bagenda maso n'okubanga bagate ekisenge, ekyenjalo kye mutuuseeko n'amakulu ago. Atusubire sizi zaffe ez'omusolo nga zammwe munnayi mwazikolerera. Awo nno tujja kuba twesimanya okubanga mutuuse ku nkulaakulana eyo. Zesalina sifa, kubanga mugobe.